Right omulungi atugoberera ku mukutu ogwa Credible Media UG. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganja Fad gemanya tuwaza okulika nti mutambula naffe nabwe ekyo tubasaba okusubscribinga kikulu okulikinga awamu n'okusharinga content waffe twongera ate okulabika ntambula ffenna wakati mu kutunuulira amawulire agatambula mu nyaffe Uganda. So nako lwaleero tuzza okulika nti tusharinga ku bigambo by'omukulu eyeekolera Itongwa. Ono nno mulwanyirizi wa ddembe munankyukakyuka era nga munnakibiina ki National Unity Platform wabula yavuddeyo n'ayogera ku nfa y'omuwala ono Martha eyafa wiiki ewedde era n'aziikibwa. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Martha ono yafiira ku bbaala emu mu Kampala eyitibwa eya Mezo oba Mezonwa nga newe buli kati oba oli awo enfaaye ekyatankanizibwa kiki ekyamuviirako okufa tetunafuna ripooti oba oli awo nambulukufu ejjayo ekyo ekyattira ddala omuwala ono, naye ebiwanuuzibwa oba ebitambulizibwa betuwulira mu rumors nti bwali butwa, naye yeekolera avuddeyo oba oli awo n'asiiga ekifaananyi ekigazi ku biki ebiviiriddeko situations nga zino okwapeninga mu ggwanga. Yaba ebiina kusalibwa magezi ki? Ekyatuuse ku Martha teri muzadde yenna yeegomba kintu ekyo kifaanana kuba kitukutuuka ku mwana we, kyokka nga ate abaana bwe babeera mu stage ey'ekivubuka abasinga oba oli awo bagenda mu bifo ng'ebyo eby'amabaala okusanyuka, naye ekyatuuse ku Martha kino kiyinza kkoma kitya ku ye nga newankubadde bambi twamufiiriddwa ne tutaddamu kulaba ssaga y'emu ng'etuuka ku baana abalala. So yeekolera avuddeyo oba oli awo n'ebigambo ebirambulukufu obulungi ku measures ezirina okuteekingibwa. Yabaayi ebintu bino okwapeninga ani kazaala bulwa? Bivudde ku ki? Biki ebibireetedde okulabika nti bibalukawo? So byebyo oba oli awo byetugenda okubawa mu story eno, naye nga tubasaba okusubscribinga ku mukutu guno kikulu, okulikinga wamu n'okusharinga content waffe twongere okulabika nti tutambula ffenna. Katubalekere omukulu yeekolera Itongwa asobole okulabika nti alambulula ensonga eno mu kifaananyi ekigazi. Akufuga tanywa mwenge naye ate yaguteeka ku bbeeyi layisi okusinga ebikola obulamu obwa bulijjo. Bulabe kyakufuga bwe yasanga mu mwenge n'okukimanya nti tasobola kukufuga ng'anywedde omwenge oba ng'atamidde, naye ate ng'ayagala ggwe gwagenda okufuga osigale ng'oli mutamiivu. Taata ki atayagala baana be bamufaanane? Kubanga eggwanga bwe libeera maka, oyo akulembera oba abeera alifuga y'abeera taata w'amaka. Ne walisoose ne weebuuza nti aliba taata kyoyo asomera ku Ekereziya Katolika e Lubaga oba asabira ku muzikiti omukulu ekibuli oba e Kampala mukadde, naye ng'ate abaana be yabazimbirawo akasabo nti mmwe musinzize ng'omwo. Lwaki eccupa y'omwenge ya layisi okusinga kilo ya sukaali? Era lwaki obulamu obw'okucakala bwa layisi okusinga ebikola obulamu obwa bulijjo? Kitalo nnyo ekya mwana muwala Martha. Nsaba Omukama Katonda amuwe ekiwummula eky'emirembe, amuteeke ku mukono gwe ogwa ddyo era tamulwisaayo mu purigatooli n'obutamutwalirayo ddala. Abazadde ba taata ba maama abagumye, kubanga kye muyitamu essaawa eno ndowooza bwe bulumi omuntu yenna bw'akyasinza okutya naddala eyazaala, kubanga okukutulira ekyenda kiruma n'okusinga konteyina eyagudde mu Red Sea. Naye omwana ono eyafudde wakati mu kumunoonyeza obwenkanya tajja kubufuna, kubanga tetwamusize nga bijjanjalo nga tumufukiridde nti ajja kumeruka, yagendedde ddala. Naye kino kikomye kitya ku ye? Tumukozesezza tutya ng'omuggo mu kateebe okutaakiriza abalala baleme kufuuka nga ye? Kubanga gye yafiiridde wakyali waggulu entegeeza amabaala, ate naffe abaamufiiriddwa twazaala abaana abalala. Kakati omwana ono tumukozesezza tutya ng'omuggo mu kateebe okulaga nti wano wabbira? Jjajja wange Adija Nakayiza, so nno ennaku zino
ali ku kitanda lumu balembirizi mumusabireko taasulewo taasiibewo yali ku mimwa gy'aba mujjanjaba naye yali mukyala mulimi wa sukaali ndiizi ng'era bwe gengera tugatwala ku luguudo ng'agatadde mu kataasa oba mu kibbo abayitawo ne bagula naye oluusi baabulanga ne gatandika okutuuka ku mbeera eyengerera ennyo oba gavunde jjajja wange amenvu ago teyagayiwanga wabula twagulanga akawunga ka muwogo ne tugagoya paani waakiri ne tutunda mu paani kakati omwana ono yafudde wakati mu kumukaabira ne mu kumunoonyeza obwenkanya tebugenda kumugasa naye bugenda kugasa ate abasigadde nga balamu mwalisoose ne mwebuuza nti lwaki omutamiivu anywa omwenge ne bwawemula yo gavumenti emuleka n'ayinaayina si mulabe wa ggwanga ne bw'aba awugganira abantu naye ate ayogera ku mulago nti tewaliiyo ddagala oyo n'avunaanyizibwa okulya mu nsi olukwe era ne bamutwalirawo empanga ne bamuggalira lwaki n'amasinzizo galina essaawa ze galina okukomako okukoowoola omutonzi gwe mmanyi ateebaka naye go ne gamwebasa ne gaga nti ssaawa bwe ziti temwaziina oba ssaawa bwe ziti abalokole temuwogganiranga ekitundu kyokka ng'amabaala gakeesa paka obudde obw'okumakya ng'ate mu tteeka galina kukoma ssaawa 6. Lwaki amabaala tegayinaako tteeka nti ono bw'aba asusse nnyo temumwongera mwengera emuba mumanyi be yazze nabo mubagabe bamuzze mangu ewaka oba mwe musobola okumubuuza ebimukwatako ne mumuggyako n'essimu ne mukubira abeewaabwe nti mumunone mangu bamutulagirire we tuyinza okumubatuusiza. Lwaki eri etteeka mu bbaala teririiyo naye ng'ate ku mpewo za rediyo n'eza UCC bw'oyogera ennyo nti emulago tewaliiyo ddagala, bw'oyogera ennyo nti ebyenjigiriza byafa, bw'oyogera nnyo ku nguudo embi, rediyo kisobola n'ogiggisaako layisinsi nti oyo afulumizza ebitayisika ku mpewo. Naye ng'oli bw'agenda mu bbaala ne bwanywa n'asukka temulina ye mukoma nti ono asusse ku kubeera mu bbaala. Musooke mukyebuuze era musooke mukyebuuze lwaki tewabaawo kikwekweto ky'amabaala naye ate waliwo ekikwekweto ekyogera ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga ne babayoola kubanga eruzira ojja kusangayo abantu aboogera ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga nga bangi n'okusinga abasanyuse oba abatambuza ab'amasanyu. Nti ab'essanyu oba abasanyusi gavumenti yabalekera eddembe lingi kubanga ne gye basanyukira wali affordable. Olaba n'owalayisa asookerwako baamuteerawo obuveera nti olina okunywa n'ogangayira naye ng'ate abafuga ate ye abeera soba essaawa 4. Ye abeera soba essaawa 4 era ye abeera mulamu essaawa 4. Ntandise nkubuuza bulabe ki bwe yasanga mwenge mwe bw'atayagala kubalengeza ate nga mwayagala bakulembera nga muli batamiivu kubanga wane Kenya eccupa y'omwenge esookerwako ya mutwalo mulamba kyokka ate kiro ya sukaali teweza na 200 eza Uganda. Lwaki ebikola obulamu obwa bulijjo mu Uganda bya layisi bya bbeeyi bya buseere tebyerijjwako okusinga eby'amasanyu kubanga n'alina nusu ebibiri e Uganda atamiira ate alina 10 n'alema okugula sukaali ng'omwana amukaabirye kubanga omwana omuto ne begaba maka ga mwavu ye tomunyumiza ebyo musirinaamu ye bw'aba ayagala sukaali aba ayagala sukaali. Lwaki sukaali abeera ow'ebbeeyi ng'omwenge gwa layisi? Abazadde mwenna nga kibakwatako ewatali kusosola ono awagira gavumenti yani oba awagira opposition ewatali kusosola muyina okulwana amasanyu gayingire ebbeeyi. Nkimanyi abaana bammwe bagasobola naye waakiri
banaafuna ekipimo nti lwaki bagatadde ku bbeeyi ng'ebikola obulamu obwa bulijjo bya layisi ekitegeeza wano waliwo obulabe naye bwe mubiteeka ku layisi abaana mubanga ababagambye nti wano we wali future mukyakaaba nnyo nkiddamu mukyakaaba nnyo kubanga sisitimu enfu ebanga nnyonyeegwa agwiridde mu first class agwiridde mu economy agwiridde mu business class bonna evvu lyabwe libeera lyerimu kakati tuli mu nnyonyi eri mu kugwa bwe tutaalwanire ffenna wamu okutereeza ensi yaffe atawagira bwakaaba naawe awagira bw'ogenda okukaaba era bwe mutaafune ansa ya bibuuzo bino lwaki akufuga tanywa ng'ate ayagala onywe lwaki ebintu bya bulijjo bya bbeeyi ng'eby'amasanyu bya layisi lwaki amabaala go tegalina mateeka gagafuga oba ebisanyukiro lwaki tebiina mateeka gabifuga lwaki ayogera ku ddagala etali mu ddwaliro afuuka mulabe wa ggwanga okusinga asula ng'anywesa abaana b'eggwanga omwenge nga yateekamu n'ebijogolijogoli nti bw'olabanga gumukubye ennyo waliwo akayiso ke bakuba ne kagusala okamanyi ako akayiso ke bakuba ne kagusala okamanyi mukyaziika nnyo ekirala abasajja abagagga mwakulira mu bwavu abagagga abasinga mu Kampala era oba osanga y'ensonga lwaki muli bagagga mwamanya ennaku yammwe enkuza gye baabakuza bw'eba yabafuula abagagga lwaki temwagala gikuliza mu baana bammwe community teritereeza maka amaka ge gatereeza community omwana alifuluma mu maka nga tateredde community ejja kutta mutte yenze yeekolera itongo